You can't stay here. What you can do? Kutula. That's what a sentence Zagundi. That's so. They are expensive. Where are you? Bunga. Wasura baka yanja bani bamuzi baina ya mayumba kati form sajja yaina oba eka meka ngesomo liri wali na muganda wa wola bilanti ne somo lya manyo laba ku vidi abazeo usitegera kati so kakati atenga waliyo iloyo college ndagate ni do college bunga ne royo college technical awe nyine gabawo kagamba ne sometimes roma gasaje otuchinga sinzi yakumbera jaba yakulera anti nkuburi ya defatia abantu abamu bakuria mu mbere mbi yes bwakula katona namuyamba nafuna bachita batya okuloko kachirana no sumurwa kirala otegede osoro kusanga omuntu ngalokoka nenga tasumurwanga Chepola abantu ambe unyati, omusajja ono chino chakoza chikoze nga atali mulokole. Mulokole na ita sumuru wanga. Asolo kubanga yomba nyo, tasumuru wanga kuyomba nyo, kukuba bantu, kuenda, kunywa mwenge, evyo na. Usolo sanga basi katinze nakula manyite di musilamu, alimba. Kubange nkugaibi nakulilamu, obongo wange inga chemanyi. Maze kula kulaba, nti obusilamu bwe nakulilamu, abaramu na ibiwako ratibitegerekeka. Abakati. Abakati. Kati na hiyo wawoli ya watufu. Therefore, wawango ya galo umuntu. Bale vigere katifazo eche ya kola. Yeche echizibuche. Okubango mkazo ya atugamba. Nti ya janga uomu simanyifaza che ya muwelila. Mbu omusajonga na ya jawo. Katifazo soro kusanga ya janga na alabe gwala. Liego manenga tawo inange jali gamba ko laba wali sanga ngali atandike bale ye masaka njesta manyi kakati aha kati wa musanga aha ba exchange nze simu agamba ne batandiko okogera omwezi kakati faze kizibu kya basajja asoro kubanga kololo ya mukwana siro ya mwegomba nga lulinga bonna bajje wa bishop yabwanga school fees nga mwegomba ntitegedde nze kati nze nyenzi kiliza nti Susan Makula gwe mulaba yajjanga ku Victory Church. Inzo omukazi nga namwetegerezanga nnyo kubanga nga amasuge manene bwati nga yambala oba atya kati abalokola abo ebiseera ebyo nga begendereza nnyo nga ndaba Martin oyo mwana wa Serada ya Mukima. Inze nnina enzikiriza ti osanga kati gwayita bawe kati osanga nga yamulabira ku Victory kubanga yali wa Victory. Kati nga kyetulaba kati oli yamwegomba dda. Fati yomu. Ojukira, echini choli mukogero. Ojukira, echini choli mukogero. It's just strange. It's not accepted. Hey. It's the same thing choli mukogero. I'm at Sawazin. Hey. Yes. Kansoka mbale nechino. Kankubule nechilala. Fati ya omusajja kwagala falling in love. So no loving you. Asolo kula babu hati. Na kwe gomba. Wasola no kuyito mwezi. No mwaka. Iyenga jukirori. Ne miaka. Osola no gena no fumbidwa. No zala na abana. No ne chiri nga chicha amuliko. Kwa kwa example. President wa France. Yali mwana. Teacher we na musomesa mprimary. Kati oyo mwana si mwenzi. Na yeye egomba. Oyo mchala gwalina. Chopola yene we akula na afuka president wa France. Yoyo mkazi gora bango mkate. Inama mimi lisa batibambi inga atamute na mvubuka. Yeta laba mkadonu. Alaba oli echifana nyi. Aha. Yebo bwe wabera na mbulili alaba oli malaika ote buri weba kabwati omukazi gola bakenkanyanya owe president of France kanya ataziraba bo kanya kuwana Kim Kardashian ye itabiraba bo manya bakaza bali France mama nyabo omusaje tayina gwalaba alaba mnamkadde chebaita falling in love kati ekizibu faza kyakola kono sire queen we masaka iye yagena na falling in love no muntu ali damage diatia omukazi akola mu bara socialite akoma osamunana sibuli akola mu bara nti aine ekizibu ne bagende empolo solo kusanga nga ali damage chovolaba nti kati ekikulaga biba bibala okutoti ensonga jemufunye yokwa okana ne bawo nti bawo agamba kati osolo kusanga yeri byayogera nti omusajja agamba mpita mukozo omusajja atanayogera osolo kusanga nga batabuserwa nnyo batine bibatabuse either omusajja nga yamukutte no musajja oba yawulidde nti nomukazi ono ayina omusajja oba bitya oba ng'omusajja agenze okubala mbu ati n'alabanga sijja kumalako nono omukazi kati omukazi n'alabanga omusajja takyasikibwa eriyo oba abadde nga amuwa ssente nnyingi nga zikendeezaamu kane batabuka kubanga omusajja atanayogera omukazi yayogera
Ate wegendereza nya nga nyo muntu ajja mawulire nga yeka yayogera nga tona wulira saidi ya mkazi. Checha pasta manjeri. Yayogera yayogera. Omusajja alina abakazi basatu. Simanya alina abaana. Omukazi. Omusajja weyavaye pasa katongole. Omanchi yatukuba. Yagamba mbadde nsaba. Bagambe nyina abakazi basatu. Mu challenging abalete. Yanga alina abaana basatu mbakazi basatu. Aletogu. Manjeri weyakoma yatekerako galubindi njeri. Nga ziringa TV. Chitegeza chiri chiri chimuvuddeko katirindo yo faza walivayo nekati ono kumanya ali damage na gambi never fall in love with someone who has nothing to lose wembo mwagala mwagale boto ngamuli yao nembo falling let me tell you lumuna linda ba film eno let me tell you yali ya Beyonce ne Mike Fifa Mudugav omusajje yayagala Beyonce natuka natano muntu kwa Beyonce kati lumumba omusajja ono amalo bikole abyo na Beyonce afuse wakabi ayimbe film sijukira nalinye kati Beyonce afuse star natandiko ku distance ngano no musajja laba celebrity bita neno mono guy yajja mu backstage kati wacha anga Beyonce na mugamba nze toina byo nyumiza star standard zo bitya Beyonce watambula genda ku stage omusajja namugamba nti even I lost my life because of you kubanga omusajja alina obulamu obwe omanyi okuva mu bulamu bwono genda mbona omukazi naleka makage bitya Beyonce omanyi kyamugamba you lost your life because of me so do you want me even to lose mine hey wefiirwe obulamu bwo ku lwange kati kyoyegamba nange nfiirwe obwange ku lulwo olwokubaga ova bwafa omusajja alina basasi problem eriyem damaged person aba abana abataina nothing to lose tebaina kibafirwa akola ekintu nga taina feeling natalowozeza nakulowoza gwe fati yagora kwango oli wano fati wakuteko mvubuka ngali no mukazi kano gamba kale mbakutte agenda kulaga sympathy agenda kulimba wadomanya agenda kulimba nati sikajja kulimba ntifati ansonyiwa mu night wadobalaye bakise nanga nedda mbadde mutakula kajonjo ebyo kunyonyora kajonjo nenga mutubu walabye mimwa naye nageza ako musajja okwoleleza nawe asanze omusajja nga akisinga omuntu nafutunda bwati ngebao nagena maso no mukisinga no gendo wa naina abisembeze walebya waliwo asija mogali nya kubanga aliye bungereza abulya lumu yajja ku yali ayogera mina ko era ruganda gakati yali ayino mwala kwayagala tuli aho kugundi kote ko eye wa mzee wafe kukuba nyimbe le kukubo kati bayombaga tuli mudiro bayomba twaba manyira kati wa yagambo mwala ekintu ngo mwala aseka busezi oyagala ono ngo naseka busesa ori no kwenda ko lugano mvuka ngomwala zina kitira bo so echira bakinene kati kulwo busungo yekwenda ko lugano mvuka na kwatenga tumbigere na tambula na ingira highway emoto kayali emukubi kati nze nalabe ekintu wasala bwati yati asala ntaduka amanya ali eda bulaya kati kwanga labanya video zanga jja kwetegera bwasala bwati haiwe twali ne mugana ayinga tunya wetu chai kati oli go tulina ko lugano tuba uli abayomba nenga byeboga tubi uli anga amunenya oba ali amunenya kutya musajja ba nenga omugola gambi kicho kinene nyitsi kati wumba no musajja ono ngatachi uli anga kulwo busungu yali mbi iwe afulume nyumba tiyayambala nanga tuyazikuwata munga nesati ye na ingira highway emoto kayali emukubye kati watambula bwati nenzi jabwenti nekwata omuwala bwenti nemugambo uyo mulaba gwa batte batomedde baba mukuba moto kubadde tova wano obadde tujagena mukumira bulo wandi wandi mugoberedde kubango uyo gwogenze kan imagine emoto kagwa yali ekubye nga muganda waffe gwayina omwana yekka nga gwayi ate nga muzukulu waffe
Oli love yajije ulaya yena yamanye bintu azize kuona ataina mama onataina cha kufirwa abana be kati utasola kunga mantori kati devula ndio chi yakola father's bitia obuzibu sija munenya nnyo neti atwala budde kwaite ndanauliza wisdom to fall in love no muntu omucham bana bawala be Uganda fatia go bamanya abawala ajja nze waliwo mvuka ya ngamba twatunyumya kwa wala ba delivering na ngamba kaongereze wisdom oba n'omuwala nga ye deliverinze ngoli na imbuli nafuna message nga waliwo amwagala namuga nchali bize ngenda kula kusawa nya nenga nga gwali nayo kusawa sana na kumala na agende woli kusawa nya jagende kusura osoro kungamba you can fall in love noyo mukazi ni waba omwagadde nnyo sibanyi mulungi nnyo bitya kati ono musajja faza yajja nayagala socialite we Masaka tamanyi oba batrailer we bagwera batuleze bifananyi okumanya omukazi ontaina she has nothing to lose yajja bifananyi n'abantu babadde nabo bamujuka asana nokuwa patu kumujuka achala kuwe na ateke ibigere kumeza neba kubuza iyi mame leo chala wa socialite no, no gajala buot buri musajja kwa nana liye vifana niya aline rasa aline buri musajja yenali wali era mukazi ya gami entanti mpoma ya chogede yu mukazi buatu wea yogede kati yu mukazi yu mulaba oja sanga nga buri omune obadogori obachichi kati yu faza ja nga yaru oza I'm falling in love no muntu ki. Omanya tsingo okunoma. Ntikati wabera yabantu abali royal to like abangu. Kati bana abakazi ne babera nga batano mukiso muntu omulago yandi. Ah tachibe. The same thing nga wala be delivering. Nti even though babikola but wali abantu abatasobola biko. Anti kati ekizibu ekize. Abantu abatono tono bawo balekana nyo kati omukazi omulago byakoze. Bantu agenda kumenya ufumbo bunjo bwa bantu bebweru. Ngo nga omu bawo ba mchala wali wan. Oja sanga nga faza oyu. Ya genzo zula nga omukazi ainako either chintu chiyakozo bechichamu. Omukazi na jama uriri. Abakazi ba Uganda. Nga omukazi achimanyi inti ono faza weye changa wate asoro kuntu alake nyumba. Yene yesoka. Abakazi ba Uganda rachibeta ni denyo kamida. Sibo na anti kankubo gabi abata ina nothing to lose. Katika kankubuli ya chinchimu. Olamu omukazi yari negundi nesematimba. Na wagamba abantu sematimba agenda kuanguru musango. Echo kubiri fatia ozadde musajja nga sematimba sematimba na agamba bwati njagala omwana wange asomere masomero gano gataiba galaxy ku myaka gino mwagala mu America nga banne gwa muzala tute omwana akuze nojja mawuli no mwifo chokogera ku mwana notandika Peter sematimba nzi process by process kwa nali naive che kugamba nakoma na Peter sematimba yeta na yogera omukazi nage na maso bwako ate banango mwana wange yangamba Peter sematimba wadde musumba ayingiza abala mu nyumba eyo iyi omusajja goza demo omwana toyina mizi echo kubiri Peter sematimba ku bugagga ne influence jaina mu Uganda tomanyi totira future no mwana kati aba bakazi abaina nothing to lose tafana ku mwana gwa kuzaddemu omanyicha akola ye aba abantu abaina who are nothing to lose abataina chafirwa befa akoboka ne womuzalamu fatia no olizalamu musajja egengere tajja kufa ku mwana ono bwali kube kujja mweliswa do mwana araba bwati ajaka kwana kana gwegende wanyoko taba uri angaba sajja akuba nanyigira no mwana gwa kuzaddemu na gamba gende wanyoko tafa yotayagara kumanya oteje ngamba kati kwe kankure nechirala njagara ogendere nnyaba abakazi abazadde baba abasajja abazadde mu bakazi nga ne nakuru okuzala te yasasula wa decent nusu neji mudwario oba te yajja abo te yasasula wa den vakubino nti ali bulaya ne ngamba ali wan nti kale bakusabe akakadde te yatora wa H10 nenga akina kankubule n'oba mwavu otya ba mukyala nga azaala kale kwata omutwalo ogutwale ali kukulangira naye wali manya nti ziwalina zonna ali kwebaza mwegendeeza nnyo abantu abatalina kyakufiirwa nkiruddeko nnyo kino kikuwa ekyokuyiga faaza oyo mukazi alina kyakweka kyovola bagenze mbamawulire ali kuyibula agenze omusajja tannayogera kigambo neki naye omanyi kyagamba kakati nozimba ennyumba eno yalese ne teke endala nozimba ennyumba eno nno singa sali nze teyandi tuuse wano kati lyakivuddeko ekyo sente faaza tanayogera kigambo neki
Omukazi yatugambye faza agamba yagambye bwati faza angamba nti no nali mukomba boxiwe choka nali mukazi we tetunaulya statement ya faza egamba nti omukazi yomuita mukomba box kati omukazi aina cha hidinga ojasanga either faza yamukute no musajja oba nga ya faza achitegedde nti ono omukazi we staba anti engeri gye yagambye nti awo manyo awo medde kyalo Nkubuli de. Kati anti obukyebyogedde ku kamera. Kati ebyo obyogera ku basajja abaganda ngabo ngoyo faza. Va ku baganda HT abera bulaya. Bulaya wasi si bulaya wonanti no waina culture abera bungereza. Bali conservative nyo. Kakati atoli mu kamera mpoma anti omanyi nnyagara faza nantu aleno. Ngenda bana ifana nyo mbulili. Era wangulya nika azambala bwati nakube ifana ebyo byogera. Ngoina something kankubude fatia fena fena tuina abantu kolo ubita tubanika nza abantu banesi byeko kuleta love life yange no jino nyerezako wisdom njogera nyo na isi jogera why I have something to protect I have something to lose nego laba yabavubuka goroza sibera nkomu love nebo na katibe twaje nawo mu limelight bamanyi bakazi babwe Bamani love style yabwe bamani goroza wisdom rwachi barabo guyi wisdom ayino mwana ngaba no nyereza ndindit na uyo mwana wange single father mwekuliza ne banonyereza banonya naye kat eroja kulira wisdom bayagaron obono obayagaralwa oba wachi I have something to protect otegede niyaba wala kati uyo mukazi omulaba yatadde bifananyi ali kumpi kutabya faza nga ayamba kati bambi ojasanga faza out of love mbu yamukulyanga ya nika najamba namukubye bifananyi ye faza nakubye bifananyi nga alibungereza eno nika ene kutuuka nti ye, kati omukazi yabitereka yagambye agenda bitumyasiza kitegeeza omukazi talina kyafiirwa aba bakazi mwe bantu mwe abaagala aba talina kyafiirwa nowa balina abaana kumi mugwe kubanga foundation yenfu wala bifananyi byabasajja baalina Hata de kugwe. Hela aja kumirabali. Na chimaze nene echo. Oje sanga mwabo ya kuraze. Mwemuli ya muyamba. Nyumba tujibu sigazi. Uwegele zanga nyo muntu. Wama kazo wama sajia zema ulire. Nga saidi endala tayogera. Peter sema timba ya mala kuja. Yenga tayogera. Presenting amu koti. Nawe nsonga rwacha ya gara full custody. Nengo mkazo manchi atukamba, pita sema timba atupangse mketo, pita sema timba malaya, pita sema timba yanku labwati, yanku wata, pita sema... Nenga ayogera nkanga. Ngo mkazo ayogera nkanga. Mawa tukolasho ni mpili yanga na mtima gundumi. Eee, kukulume. Nenga mbaba nende ya kudda wafi. Kati woba, ate kukatifati ya kababuri mba wala mwena wabuli za woba mwala. Family ye wa omwala yena. Techika kata kukuzala mungoni miaka habili. No zala ngori wana mwe tano. Naji nda zala kwe meka. Yari vula yanga yekura sende. Oba mwana mwe meka. Kwenu wabu ganda. Acha ati na zala haka. Kati jango mukake. Fati ya topapanga minu. Febe bapapia. Zesenga wanga yareta kwa mukazi nansi vila mnyumba. Nabili ngamba. Yangamba kugundi. Tatuze wano chitao ya famu to. Na awo ya gatufa hako. Ngate mukambo muziboria kubano kuba senga wangu. Watu kena zali advane nse chuse. Kakati, kakati, doctor. Hii duka that fly oba nangeze. Kakati, kambabude, never, gala uburu unji. Za uburu unji. Kati, so, mwana mu mwegendeleze. Mwegendeleze. Bino ebintu bizibu, byakuli ya ilaba ntuwa mbaba wakala kudidoni. Kakati, kati kambuze. Nela kati waluwa ba socialite abali ebulaya waluwa omu asiba ye yambula twage bitundu bye byechamu kati ngo ngamba ngo vano offering in love noyo obako chichamu kubanga oli yarwana dentalo za ina nabana nno bategera neba mulaba ali bwati atulaga kenu na atulaga kenu nagamba ata abantu abana bo ababiraba kubanga abantu Anti kakati abagala natumaliriza anti badai hadi abo balaba
byebisirani ebibabunyabonya nze ngokera kunda gabitundu byo byachama gwe gwesita bela naye mbuliri nga ebisirani ebita okanya kunonya sente wa dolibula yanga tozifuna anti bakera kumulisa ebisirani byo nebe nebe gwabyetika ogenda okusaba mulimu bakubuza where do you stay I stay in the private parts of kwanga byoraba tusana bitam bena bakera kuteka ko bisirani oya kera kulaga nolaba noloza chikulu nnyo there's a problem nakulaga kono bora nalijuzi nefik for mike nemuga munanga webale akufananya ko twakauleza kubanga munai gwali na embulinga alagi kako singa no wali ne muzeze de wandi tunyiziza yes ochitegede mali echo cha ate mbagamba kine kitundu tugenda chongerayo kubanga ze manyfaza ja kujja tugenda zure ebyama kola banga omuntu ngababadde mbufumbo nga ye Yesu kama uzi watake do kwa something omusajja tomuzali yanga mwana neyo omukuba chokanga tebereza yaguli emotoka ya soka ya korea proti wandi mutu tempola kubanga nyumba weberi mumanyaga mu babiri kiriza gana ekote egenda bagamba mujaburuzemu eto like wowede ne mutima ko echo yo mukazi oyo mukazi chafuba kusigaza maka chovola bali mauli kati waluwa musiguro so kusanga waluwa musiguro omulala na ngafaza uyo yachigwamu naka ebyo mbyogera kubanga wateke dog about something echiriwo awo wakati lwachaze mauli kastola bango omuntu ba ba YouTube ba mulumba bagaye ba mulumbira bwerere kati ajja kuva ko yagende kumulala kumunala bonai no banyonyora kati ati soli omusajja abera mbungereza bamukuba code yaji wali faza tawasa nenze kumali yange tombulire ebyo mbanga sematimba sematimba ono kya mukoro mukazi atuko kwera bila poloti sebo Ati kakati no nenji jukira bano bana batufuga batufugange nkeje nga batukubye obwavu neka mali kino eno genda kubako party tu ngenda kudano babuze kati ekimu kuchenja kale njijeyo nti omuntu ali damage kati njabale tere chokubiri kale ababadde ekintu ekyokubiri kamaliriza kati njja kuwako priambo njikuwe okimanyi nti nno waliwo omuntu gw'osobola okwagala naye nga taswala nothing to lose n'ataswala bigabo bya njawulo si shayi naye nga taswala talina nsonyi asobola n'okwagalira mikwano gyo gyonna n'agimalawo olunaku olwaleero kanjogere bwe nti ndowooza omuwala yenna abadde atudde mu ddiro oba mukyala yenna ndowooza ofunye ekyokuyiga nzamu happy cause brains jana ofuna ebyokuyiga that's why mwenda sometimes nsirikira ne mutunuulira bwe nti but we thank god okubanga twasobola ofuna muntu bati mu industry asobola otugula ku maaso kubanga like tekisangeka ate abaana bakootula owuliriza basenga so if you have wisdom kai we need to appreciate god Thank you so much. Thank you. Welcome. Era ntera nyo gabe namba yange. Ne mbagamba nti namba yange eri 0703 49 ana 39 0701 49 40 39. Ya tuogere ate wagira obwereza buno bwetubeeramu. Wagira njagalayo kuulyayo omuntu wagidde Fatia. Naganze Fatia kusindise ku Garden City oli eyo Mosteru simanyi kukuli Devino. Bia semisteno mutafane mwagira abantu mwagira ku bantu betukola nabo mwagire bia rugaba banne twaulidde agenda kuba ku matu agenda ku operation bahaji naduli abu tubetaga bajjakana bani buli muntu yenakola mustwago mwagire mtu wagire nze ne badore mu babiri nzikwata waliwo no nesi jamu mwaire jagabye mbubulwenzi jaku kabera nsoka kusoma namba yangi ya roza mbojiso masente njya mubuzo yo kicya ine Uganda Dokita, inze natandika okusoma enamba nga nkizudde waliwo omuntu yali YouTuber ng'akolera era enamba munengezo Facebook kwa programu zino tuzikola nga lwa wazitaya ku Facebook nga era kwekyava ogigaba ekyokubiri nze wempe enamba ne ngamba omuntu dole buba bbiri
wachiwa chikumenya tosi indika elasi musangu tuje sigana tukulachi nga tukula kubanga fetuata ndiko kubanga msituwa genu nga wetuli nze mpise mkampaini hizo na nga abantu bandi ya nukuntia bata nse kugamba pana ikano numuwa novikolo utia huimidia utia uvota venari wanonga nzafu ba yu ala enge ntuala ngambe manja sente wezit yes bali bantu ba munga matini oyo kubitegera bani kubitegera bamemi wange robina nenga bantu bala inze banta bali kumbi kunta yako misangu neta gaba roya pum abantu mukamba yigirize boma mwetaga Uganda empya muzulaba abantu abereddewo obabe okwimirira nabo nze neba za abantu abemirira ne lumbuye obumufune ne baloya abo na lumbuye yandi bate tabisobola neri singo kati noye omanya ayaga nnyo okwogera lumbuye wa malo kati lumbuye njagana otukaka kizibu tulabo banafunya baloya oyo musajja aliwo kusabiriza wasabiriza bano yen bamu kwato butambi ngakubira ni negwala lye NRM bambi ndo alake wa Museveni oma ntu yen wa bobi tukora mkozi sente yetuzagala minioni yo tusibu kale facha that's my name subscribing ako flashlight for point media wa mne ku Kaya Wisdom official page watch tege dance anga ku social media platforms zange kwa safatia loja yona jendi neka tubasibule tubaleke bulese padera msajja omugwe sategede linya ku kamera ne doctor kamera maybe next time tuja kupanga tumbaganga. Yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino awo kutewa fu atika wajana po wano mulanga abatasaga zino chano zora beza ba doctor naba mwa balangira ko bulango batya